beda ya. Tuyanza, tuyanza, ilituwa kwa lukwe bazale wa na Uganda.
se engendo okuva e Hoima okuva e Fort Potro nalabiba Namasaka nalabiba Namutukula nalabiba Nambalala Yibanda nemujja e Kololo Education Festival eyo mulundi ogwasokeredda era neminyawo ebyafaayo byonna ebyali bikoleddwa industry omukulu abadde ageraageranya n'agamba nti ayinza kigeraageranya ku yara kedube nze gye saala okujimbulira obuwulizi kati njogera ku eno kubanga ye yalagiddwako ya so bannange tweyanza tweyanze nge twebasa bannayuganda okutukkiririzaamu show yaffe eyasookedde eddala nga Masaka Entertainment mu Kampala mwebala okutwaniriza n'amaanyi twebasa n'omukulu chairman omanyi fe tumuyita chairman chairman Henry Kenzo okukkiririza mu mutegesi ow'omukyalo oluusi chairman abadde nga ampa meeting buli lunaku nga ngamaja buli naku njagala ombuliro w'otuuse mbadde nga nvuga emmotoka neŋŋenda ewaka ng'agamba njagala ombuliro okoze ki naki naki n'atuuka n'agamba naye ky'ogamba nti sikukkirizaamu just njagala kumanya nga we bitambudde abadde nga mpita buli lunaku buli lunaku buli lunaku tukoze kino tutuuse ku kino n'oluusi ne biba biganye nga ggamba tusogwamu maanyi kati ekyatandikira ku ekyo kigenda kubeera kirungi so naye tumwebaza twebaza manager waffe wa big talent Martin ate omusajja oyo bannange muntu mulamu nyo yakolaganika naye tinewoboli yakitinze ye ate agamba nti anenda salo tetugenda speed tukolewe tutereza omulimu so naye twagala okumwebaza ttiivi ez'enjawulo abatukyazizza abalaze sitole zaffe nga temuliimu ki bona eddala gye twatandikira press conference zonna mubadde mujja muziraga tweyanze nti abaana bamawulire abadde batambula naffe yonna gye tutambulidde mu uganda yonna paka ekkololo tusiimye nnyo tusiimire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala tujja kukolanga bwekityo buli mwaka chairman yalonchinze festival buli mwaka mugisuubire ate buli mwaka ejja kusinganga kuyoga omwaka ejja kubanga esinga ewedde so tweyanze nge kamba we uganda wange ono naye ate kaka mwaka mubiri era naye kababaala Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.